Thomas Edison. Yali muzi. Kawenja Hussein. Nga nsanyuse nnyo okulaba muganda wange. Oguse Newton Buteraba House of Wealth. Nsanyuse nnyo okulaba Hussein. Nsanyuse nnyo okulaba Hafisozi. Nsanyuse nnyo okubalaba mwenna. Namala Chris, how are you? Graham Okello Svensson. Bam, bam, Rita Segane, how are you? Nga bwe nabagambye leero omusomesa yayagala kati okusoma. Leero omuntu asobola okutubuulira kyafunye kyayizeeko okuva lwe twatandika okusoma omwaka gwonna, ate n'otubuulira ne how we can improve, n'otubuulira ne kikye wandiyagadde twogereko omwaka ogujja Mukama bw'anaaba asiimye n'atwongera oxygen. Intellect Godfrey, live from Sharjah, UAE. Rita Segane, how are you, my dear? Mwebale kubao. Newton Buteraba House of Wealth. Omwaka mulamba. Mukama agutuwaddemu omukisa. Ne tusobola okubeera nga tukwatagana. Senga tetubaddeyo. Mukama era yasalawo ku lulwe. Tetwandisobodde kubeerawo without you people. So baako b'oyita twagala omwaka ogujja gunaagenda otuuka nga buli omu yakola order ye. Kitusobozesa okubeera nti we are going to package the whole of 2019. Edward Kabunga, how are you, my brother? Twagala packaging 2019. Bule Judson, how are you, my brother? Ambassador Bule Judson. Tusanyuse nnyo okulaba. Twagala kumanya abantu bye bandiyagadde okuwulira next year mu 2019. Twagala n'okumanya abantu bye tubawadde bibazimbye kyenkana ki. Sahalu Latifa Nakanjako, how are you, my dear? How is Kuwait? Gallas Williams, tusanyuse nnyo okulaba. Newton Buteraba House of Wealth. Nabagamba nti omwaka ogujja 2019 tugitandikira ku Wood House. Tugenda beera ku Bombo Road wali opposite YMCA. Intellect Godfrey agamba nti Echeyo live ye yakulembera this year. Hi Lisa, how are you, Lisa Ocho? Nice to know you're here. Nice to see you. Sekauka Frederiki, live in Bahrain. How are you? Echeyo kyakwata omuliro. Okumanya nga echeyo kyakwata omuliro kyalina comments ku bwakyo nga kyo comments nga 100. Echeyo kyakwata omuliro buli omu yakifuna ku lulwe. Echeyo abantu kyabafuula too emotional. Abantu bafuuka too emotional ku kyeyo. Graham Okello Svensson ali Tromsø, Norway. How is Norway? Nancy Susan, how are you, my dear?
leero teacher yasoma osobola okumbuulira okuva lwe twamala okusoma kyofunyemu. Babazi Angela oli mu kyalo naye ogamba I can't miss. Gwe omutima ogutuyambye okutambula 2018 nga tulina abantu nga Angela abatugoberera, abayisa abalala okutugoberera. House of Wealth tuli ba mulembe kubanga gwe ali yatulaba. Tuli ba mulembe kubanga oyina be wayita ne babaako be bayita. Lisa Ocho yagamba nti it was nice you responded to my concerns individually. That shows you are passionate about what you are doing. Okay. Nalese diary yange ne penny. So ngenda kunotinga eyo plus Lisa agamba nti responding individually. Responding individually. Yeah, tugezaako okuresponding individually tugezaako. Si kyangu kubanga comments zinzo okubanga 1000. Intellect Godfrey agamba kyali kisufu nnyo. I sent you a message mu box simanyi oba wagifuna on Cheyo. Sharita Nabs watching live from Jordan. Patrick Muhanguzi live and kicking. Lillian agamba webale kutuweereza. Moses Blessed Wamala tukwagala nnyo gw'omu kuba agamba by the way abantu tutandike. Moses Blessed Wamala ndoza ne Mugalu Elijah abantu bali basatu. Moses Blessed Wamala, Mugalu Elijah Paul ne Nakitende May be babeeranga nga banyeenya akayumba kange nga baŋŋamba nti nina okubaako kyenkola buli Saturday. So njawo okwebaza Moses Blessed Wamala, njawo okwebaza Mugalu Elijah Paul, njawo okwebaza Nakitende May okunteeka ku pressure okubaako kyenkola. Okubeera nga buli Saturday mbaako kyenkola okuweereza abantu. Paula Kirabo weebale kubeera wakabi nnyo. Omwaka mulamba mbadde nkulaba nga ofollowinga ng'oyita mikwano gyo. Mutuyambye nnyo mu kuweereza. So nayagadde podcast eno work gwe tuweereza in form of minutes zisusse eddakiika 15. Ken Raymond aga good evening. How are you Ken? Obulamu bulungi naffe tuli bulungi. Mukama kirungi nkyata akyabakuume. Omwaka mulamba tuwezezza abantu obukadde 2,600. Ezo statistics ziva mu Facebook. Omwaka mulamba we've served 2.6 million on Facebook alone. Abantu ab'enjawulo be tubadde kugamba message yaffe beetuuseeko. Tuweereza eddakiika ezisukka mu 15,000. Eddakiika ezisukka mu 15,000 nga tubawa content gwe twagala mubeere nga mukozesa, gwe twagala mubeere nga 2019 muyitawo buyisi. Twayogera ku leverage. Twakola definitions eza business, eza entrepreneurship, real estate, loss. Ebintu byali bingi nange nebuuza oba ebintu ebyo era Mukama w'amaanyi nnyo. Simanyi ebintu ebimu gye byava. Kirabika oba Omwoyo Mutukuvu yakyalangako ku House of Wealth. Ebintu byali bingi nnyo nti nange lessons ezimu nkyazinoonya kino twakyogerako. So mwebale kuba baakabi. This podcast njagala gezaako kuba ngenda ku using the rest of the year nga ngezaako ocompilinga what to serve in 2019. So oyinza okutugamba nti kano bwe mukakola mu bwe muti nze kiba kinkolera, kano bwe mukakola mu bwe muti nze kiba kinkolera. Tukyebuuza ebintu bingi. Is Saturday the right day? Is 1 hour too long or too short?
what is the content. Twagala customer feedback, njagala honest feedback. Okimanyi nti tubadde tumaintaininze omutindo nga eno ye channel yokka abantu bwe babeera nga batiisa ebintu nga byamagezi nga bya bwongo. Kisibu nnyo okusanga comment zaffe nga abantu bali mu kwevuma oba bavuma oba bakola ki. Mukama abadde akyatuwadde omukisa nti mu 2018 eno channel tebibaddeko. Mbiraba ku channel z'abantu abalala abantu ne bagezaako okwewa amagezi naye nga beevuma olwevuma lwotayiza kukkiriza ne beewemula n'okwewemula. But tubadde tulina omukisa ogwo nti ffe abantu bajja oli n'agezaako okuwa amagezi ge ne bagatwala nga bwe gali. Abantu abamu baayagala ngende nange ku kyeyo ndowooza mbeere emyaka nga 3 ndyoke nsobola okwogera ku kyeyo. But I mean ekyeyo twakikuba, ekyeyo tukimanyi, ekyeyo ate teri kintu kirungi nga kubeera nga oli ku nsengwira nga oli mwavu. Bw'obeera ku nsengwira nga oli mwavu, every day is a lesson. Okitegeera, every day is a lesson. Senga obadde osoma, senga ogenda ku page yange ya Facebook ojja kizuula nti oli omwami gwe bayita Haji Mustafa gwe nagambe yalinga taata wange Bungereza bwe yansuzanga bwe navanga awakaawe natambulanga then nenninya bus. Bwe namala okulinnya bus nenninya train. Bwe namala okulinnya train eyo nensula mu Egamu nga napaakinzeewo akagaali kange nensumula akagaali nenkasotta paka ku mulimu ogwa hotel. Ekyo nno nakikola ne mu winter nga wabweru wali -4 degrees. So abantu ndowooza bwe mbagamba nti nali ku kyeyo babbo babeera baagala mbeere nali nina kubeera ndowooza ku kyeyo nga nfudde. Mwe muli mu nju, enju ng'erimu central heating. Nze ku kyeyo kyayi nasulanga mu nju nga terina, ennyumba gye nasulangamu nga nsoma terina central heating. Ebyo byonna nembiyiga. Okitegeera, you do not know the kind. Gwe wolowooza obulamu bwo bwali buzibu, ate owange bwali buzibu nnyo. So ekyazibuwaza obulamu bwange kyampa lessons nyingi. Kyova olaba I usually share with people. Waliwo omwami omwami yaŋŋambye mbu ntambule ŋŋendeko Sweden. Sweden is very, very different from Bungereza. Naye njagala namugamba omwami oyo ambuulireyo kampani egi nga yabagwira ng'eri Sweden ng'eri mu bunene bwe bumu nga IKEA. IKEA ya musajja bamuyita Ingvar Kamprad yasinga ssente ndowooza mu Sweden. Musajja munnansi wa Sweden. Omwami oyo ssente z'alina level kwatambuliza business ojja kugenda okukiraba nti abagwira bayinza okuba nga tebafuna maybe the same incentives as him. Tunuulira butunuulizi kusoma. Bw'ogenda e Bungereza okusoma, bannansi bwe baba basaba siringi nga 9, gwe omugwira bakusaba $1,800. It is designed deliberately. Okitegeera, it is designed deliberately. Omugwira obeere nga ojja kumenyeka. Okitegeera, kati okusaba $2,000 ejja pound okusoma obwo bukadde 10. So obukadde 10 obw'okusoma then bakusabeyo weetaaga obukadde obulala nga 7 just to survive for a year. Already omugwira babeera bakuzibuwaliza obulamu. Muve ku bino bannaaye. Let's not aim low. Bangi nnyo mwayogera ku African shops. Era naseka noseka. Abasajja bali bweru bali mu kukola biwujjo bya nnyonyi. Waliyo kampani ennene nagisabako n'omulimu bagiyita ARM. Kampani eyo gye bayita ARM nene yekola processor ya buli kika kya simu kye tulina. Ekola processor za iPhone, ekola processor za amasimu ga Samsung, ekola processor za amasimu ga Tecno. Okitegeera, kati ezo kampani naffe abagwira ze tulina okutunuulira. Totunuulira just kaduuka ako koolabaako ne kakwesiguza koolabaako akali ku kkubo
ng'oli atundiramuko buswiti n'atundayoko ku buwogo n'atundayo ku bulumonde. No. Njagala kugamba nti senga ozze ng'oyagala kugula kampani gw'obadde okimanyi nti Bungereza ebiseera by'edda yali tesaba nnyo misolo ku basambi ba mupiira. Obadde okimanyi edda abantu baasambanga omupiira naye nga kugamba tekiri awo nga si kya bbeeyi nnyo. Naye kasita abagwira bajja ne bagamba nti beba Abramovich kati baagala kugula Chelsea, beba oyo omusajja oyo yajja n'agula Leicester City. Emisaala baagirinyisa, emisaala girina engeri gye gyalinnyamu egy'abasambi. Omugagga omugwira kibeerenga too expensive okusasula, yes, then n'abagwira abo abazze okugusamba ne batandika okubanga ssente nnyingi ze babajjamu. So ekyo kyonna kireeta obeere ng'okimanya kuba ggwe oli muganda wange. Nze siyinza kukisa, nze ne bwe tubeeraka baganda bange bakimanyi nti ye Newton akikubawo olw'okwagala okwagala kuyige. So oyinza okutubuulirako nti nze bannange leverage mu podcast zonna eri yakyusa obulamu bwange ne tuzimanya ne tuzireviewinga naffe ne tutandika okuziyitirako. Wawa wano omukyala bamuyita Nancy okamweyo obudakiika mpulire kyayinza okugamba. Ngonzi Lilian agamba ali present. Mumbeja Hadija obulamu buli butya. Phoebe Essa, how are you? Given Ellen, how are you? Banemu Halima Luswato obulamu bugamba ki? I want to know about the classes. Experience is the best teacher. Kitiibwa kya Mukama. Lilian bwagamba glad to be here. Evelyn namukwaya yawe. Jackie Ali agamba hour is not enough sir. So okwogerera essaawa emu era naye ekitiibwa kya Mukama n'okwogerera essaawa emu si kyangu. Assets and liabilities. Richard Sengenda agamba assets and liabilities yamukolera nnyo. Jackie Alia loan eaters. Oyagala ba loan eaters oyagala twogere ku loans. Ba loan eaters kikyoboogerako. Musomesa, thanks so much for the job well done. Fe tuli bayizi abaagala okuyiga. Oyo Kazinda Emma nno mukwano gwange. Nsanyusa nnyo okukimanya nti oli live. Lilian agamba wabula nze munange ebigambo byo byankyusa nnyo bambi. May God bless you. Webale nakanjako Prosi agamba ali late naye kibiina twatandise dda. Prosi Namulindwa agamba ayagala advice agimatira. Tukyabaweereza. Njagala okubabuulira Abannayuganda nti eggulo nabadde ku NBS TV nabadde ngezaako okubuulira abantu engeri gye bayinza okuyita mu Christmas. Kawanja Hussein agamba profit and loss ye yamukolera obulungi. Hadija agamba people have to pay you sebo. Kwegamba abantu babeerenga abantu tutandika okubasasula. Ekyo nakyo kankinootinge wano. Abantu batandika okusasula. Abantu batandika okusasulira essaawa eyo nga ba student okujja baweereza mobile money ne tumanya nti ekibiina kyajjudde. Lisa Ocho, I'm very interested in learning how best we have chosen to stay abroad and how we can invest in Uganda. Lisa is talking about investment in Uganda. Nabawaako lumu nti njagala nnyumirwa nnyo okuzannya amatatu gano kubanga gandaga obulamu bwe butambula. Senga obeera ogatunuulidde bulungi amatatu ago nakugamba mulimu master actually ziri nnya. Ogirabye eyo esooka
mulimu master 4 ogirabye ey'okubiri mulimu master ogirabye ey'okusatu mulimu master ogirabye ey'okuna nsobola okukyanga n'enkyanga n'embikula olabye master bweganye n'embikula olaba master bwegenda ng'egaana naye master mweri olabye master bwegenda ng'egaana master togifuna n'ogezaako okubikula nga master togifuna naye njayo kukakasa master mweri muno era bw'onoobikula n'obikula luliba olwo ojja kugwa ku master. So mbeera njagala bwe mubeera muntambula mu bulamu mu bulabo bulamu buno nga bulinga matatu zino njagala mubeere nga bw'okikola ne kigaana n'okikola ne kigaana tokiddukako master muno mweziri ate zirimu na 4 seemu okitegeera ate mwana kikola in all life ayinza n'okubeera nga yali girlfriend ho n'akulekawo n'obikulanga si yeye naye olabe obikulanga si yeye ne mwawukana bubi n'obikulanga si yeye ne mwawukana bubi n'obikula kyokka ate ne wooba omufunyi oyinza okumufuna n'ogaawa bulooyo bwakabi ono yasinze mukyalimu muno master endala 3 kitegeeza ono naye asobola okukulekawo okitegeera kikola for relationships kikola for business partners kikola for businesses themselves ensi mwana omusajja bwato bwe yagidesigninga Graham agamba nti cash flow yamukwatako nnyo ne profit and loss nali njabalaga nti bw'oba tobibala muganda wange obeera olimba. Bule Judson agamba it's not easy to pick one topic boss because change is a package but in general I think plan better financially than before. I think I plan better financially before coming to you. No one goes to school without fees. That is a full course in university. Hadija abategeezezza nti ba student yayagala mutandika okubanga musasula. Newton, you changed my mindset about finances, or even Mr. Paula, and I appreciate every word because you have a pure heart. Me and my boyfriend, we have learnt a lot. Webale nnyo Paula Kirabo. Hi Newton, entrepreneurship was my best lesson. Weba mwise Kisumbi. Yasinga kunyumirwa entrepreneurship. We should be paying you for this. So Edward Kabunga. Sonic Sagamba leverage. Nakanja Kagamba, thanks for the information given to us. Saturday is the best day and 1 hour is enough. Nakanja Kachikonyemu agamba Saturday lwe lunaku era n'essaawa emala. Ekyo kyakabi nnyo Nakanja ko prosi. Edward Kabunga agamba, man, all lessons changed my life. Webale kusiima. Mawanda Simon Peter agamba, how can I start small? Starting small. Ndoza next year njagezaako okujja nzije ndoza nzije n'emitwalo ng'etaano ntandika okubalaga abaagala okustartinga small. Bwe bayinza okutandika tugenda emitwalo 5 biki bye bayinza olowoozaako okutandika. Nyinza okukolayo episode nga yeekwata ku ssente ndowooza omuntu bwe tuyinza omugamba okutandika n'emitwalo 5 omuntu okutandika n'emitwalo 10 episode nega nti egenda tandika n'emitwalo 15 egende ku mitwalo 5 egende ku kakadde egende ku bukadde nga 5 egende ku bukadde 2 tuyinza okugenda paka ku bukadde 10 nga tugenda tulaga. Nyinza okukolayo episode eyo ndoza episode on startup cash. Tuyinza okukolayo episode eyo tuyinza okukolayo season oba episode ya startup cash. Kiki kye twakola obulungi, kiki kye twakola obubi, naye njagala kuyiga. I mean, I'm perfect. The way God designed me, I'm perfect. The way God designed you, you're perfect. The way God designed everyone was perfect.
kati imperfection ejja in how we use what we were given. Kati Katonda fena yatutonda nga tusobola okubba, tusobola okuvuma, tusobola okudduka, tusobola okunyiiza abalala. Ye yakikolanga bw'atyo bw'akyagala. So perfection Katonda yagituwa. Naye kati engeri gye tukozesaamu perfection Katonda gye yatuwa yetufuula imperfect. Nti oli ayinza oyomba n'ayomba nnyo, bw'amala okuyomba n'okutta n'akutta, okkakkana ng'afuuse imperfect mu kukozesa perfection Katonda gye yali yamuwa. Naye nabadde gamba nti bwe nabadde eggulo ku TV nabadde mbabuulira engeri gye muyinza okuyita mu Christmas. So nsobola okubuyisaawo wano kubanga muyinza okuba abamu temwandabye ku NBS TV eggulo ku live at 9. Nabagambye make a budget and stick to it. Make a budget and stick to it. Abantu bonna abadiiringa nange, kaabe taata wange, kaabe mama wange, kaabe girlfriend wange, bakimanyi nti Newton is a budget man. Ne bwemba nina emitwalo 2, ne bwemba nina akakadde, ne bwemba nina ssente nnyingi. When my girlfriend tells me she wants anything, I ask her, what's your budget? She knows that's the very first question. I ask her, what's your budget? Sifaayo bangambye budget ye nnene, sifaayo bangambye entono. Mubuuza what's your budget? Kubanga mba njagala kumanya oba afuuse channel ey'okunjavuwaza. Akubadde okamanyi. Akubadde okamanyi. Newton Buteraba, House of Wealth, mbaniriza ku lunaku luno. Today is 20 and today is 22nd. Today is 22nd. Take away embeera y'okubuuza omuntu what's your budget. Naye nga budget ye bw'agikuwa otunula olaba oba budget ye egwa mu yiyo. Okitegeera. Kubanza nnyinza okubeera nga ngamba nti my girlfriend ngenda muwaayo tugambe emitwalo nga 2 for Christmas. Kati bw'angamba nti budget ye ya mitwalo 4, nina omukubira mugambe wano ku budget ye nkulabako ku 2. Okitegeera. It's what you should do for it's what you should do with your people. Otandika okulivinga mu bulamu bangi kumwe babajjako ssente ne kibanyiiza naye nga muziwaddeyo. Okitegeera. Omwagalwa wakusaba emitwalo tugamba 5 nga togirina ng'olinako 2 n'owaayo 2 ne weewola 8. Kati n'obeera ng'onyiize kuba tewamubuuza what's their budget. Mubuuze what's your budget. Abikulage ojja kulaba nga ku budget. I usually do that because my girlfriend knows nti byayagala okugula ebimu biyinza okuba nga tabyetaaga nga they are just wants. She's only human. Asobola okubeera nga ayagala wants nga talina needs. Kyova olaba ampeereza budget n'engitunulamu n'engimuddiza ne mugeeyo eyo nagigobye. Naddamu n'aweereza endala eyo n'engigula n'endyoka muwa ssente. So what's your budget? Nakugamba nti ssente baazikola nga zo zirinze kufubuttuka. Zirinze kudduka misinde kasita zigeza ne zikulaba nga tolina budget. So eggulo bwe nabadde ku TV nagambye abantu nja kukyogera ne luli era NBS yampita nga tugenda mu Christmas if you remember. Ne bagamba abantu make a budget. Make a budget. Gamba nti nina emitwalo gyange 5. Njagulako bino na bino na bino na bino na bino na bino mu mitwalo gyange 5. Teri nsonga lwaki by the way Christmas ekwavuwaza kitunulemu. Teri nsonga lwaki Christmas ekwavuwaza. Ekisooka Yesu teyazaalibwa nga 25. Awo tuba tutandikira. Agenda gamba ati owola obukristaayo gwe toyinza ba mukristaayo kunsinga naye ndi mukristaayo nga gwe. Naye ekisooka teyazaalibwa nga 25. Bateebereza buteebereza. So teebereza olunaku olw'okuteebereza obuteebereza ne lukwavuwaza ekyenkanidde awo. Ekyokubiri, eno Christmas ya 2018. Okitegeera. Christmas zibaddewo teebereza babaddewo Christmas 2018. Okitegeera 2018 Christmas 2018 ate nga zikyajja nnyingi. So tekikwetaagisa tekikwetaagisa kulowooza nti eno ye Christmas esembayo.
Christmas zijja nyingi kati tonampa nsonga lwaki eno gy'osazeewo yavuwale okujjako ng'olina goal noga nti eno Christmas ya 2018 Mukama nyamba njagala njavuwaliremu. So make a budget. Wandiika omuntu bw'osuubira nti yenfunayo. Kakodi akalala ke nagamba abantu nabagamba plan for affordability. Towandiika bintu nga tosobola byafoodinga. Tonnatuuka waawo eyo Christmas eyo eya 2020 eya 2019 eya 2021 eya 2025 ebyo wojjo bikola waliwo by'otalina kukola kati nga tonnabituukako. Okitegeera waliwo by'otalina kukola kati nga tonnabituukako. So Christmas message yange very clear. Make a budget. Nakugaba sente engeri gye tuzinoonya sente musibe. So buli kadde atoloka mu nsawo yo ne tugenda ne tumunoonya ku mulimu. Omusibe oyo tugenda ne tumunoonya mu balala. Naye omusibe bw'omukwata, nakugamba omusibe bw'omukwata oyina mussa mu kkomera. Omusibe yenna bwe bamukwata ne batamussa mu kkomera addamu n'atoloka. Okitegeera gw'okubamu akafaananyi kirowoozeemu senga omuntu atta omuntu tubeera tumunoonya tumukwate. Naye omuntu oyassa omuntu bwe tumukwata ne tumusabusa mu lujja lwaffe ne tutandika okunyumya naye yamutta nnyo kimanyi mbu yamufumita nnyo biki tugenda otunula mu lujja nga yadduse dda. Kyova olaba omusibe bwe tumunoonya ne tumukwata tumussa mu kkomera. Bw'otunuulira amakomera ge baali bazimbye mu nsi, amakomera bagazimba nga galina ebyuma gakozesa stiilu yennyini. Amakomera bagassa ne ku island. Singa osoma ku eyo island gye baasibira Mandela, singa osoma ku eyo island gye baasibira Napoleon Bonaparte eyakola history. Amakomera bagassa ku island such that bw'otoloka mu kyuma ekya stiilu olina ate okuwuga olugendo oluwanvu. Kati obeera toyina lyato toyinza wuga kilomita 2 era ofiira mu mazzi. Okitegeera? So omusibe bw'ogeza n'omukwata bakuwadde omusaala, omusibe wo bamukusasudde, muteeke mu kkomera. Ekkomera ye budget. So ava ku budget nga bw'omulagira ekyokukola, ava ku budget nga bw'ola okitegeera. So nagamba step 1 make a budget. Step 2 refer to the budget. Kubeera ng'osoma budget noga okay njagala butungulu yes naye mpaayo obutungulu bwa 2. Okitegeera? Kuba bw'onoogenda kwatunda obutungulu ye naageza n'abutunuulira ati nga bugenda kudiba agenda kugamba maama nekino ekisaganda kankusalireko okitwale maama nekino yongerako lumonde yongerako balyoke babiguze byonna okukakkananga mwana oguze obutungulu bwa 10,000 wetagayo obutungulu bwa 5 kutusiikira kyamisana naye oguze obutungulu bwa 10,000 ku lwaki tewagenze na budget. Nesenga ku budget kwabaddeko obutungulu bwa 1,000 omusajja ne bwe yandyewaanya atya ng'obutungulu obwo bwe buwooma nga bwe bukyasinze nga bwe yabusaamu kirongo ki yandibadde agamba nti oyo wabula akalubye n'akasente ke kale maama katukuwe bwa 1,000. So you stick to the budget. Budget ye prison. Budget ye prison gye bakuumira omubbi, gye bakuumira omusibe gwe bayita sente. Bw'oba tolina budget bakulimba. Omwana agenda keera ku makya mugende nga mugenze kugula lugoye olyoka ogula essaati ogulireko empale alabe engatte ennungi alabeko socks alabireko underwear alabireko agambe nti lwaki tetussaako nettaayi ate kasita omala osiba ettaayi nga bagamba essuuti oveeyo ngo bakukawusizza. So nakugamba bw'oba tolina budget toyinza aba mukwano gwange kubanga obeera mwavu. Abantu bonna abagagga tubeera ne budget. So beera mukwano gwa Newton Buteraba House of Wealth obeere ng'olina budget. Nenkugamba plan for affordability. Okitegeera? Plan for affordability. If you look at
list eyo bw'onoogikola ebintu ebimu njagala okole list nga mpanvu, then ebintu ebisinga ogende ng'owandiikako this Christmas, next Christmas, this Christmas, next Christmas, this Christmas, next Christmas, this Christmas, this Christmas, this Christmas, next Christmas. Kyentegeeza nti buli ky'otaasobole this Christmas kiteekeko buteesi next Christmas. Okyalina Christmas nyingi nnyo. Plan for affordability. Njagala ogulire mu busobozi bwo. Ekyo kijja kuyamba. Ekirala kye nabadde mpa ekiyinza okubayamba, waliwo abantu abakola obuntu obwakabi mu biseera bya Christmas ne bakyusa venue n'ava awaka kati nganze nenva wano nenzijeewo Ernest. By the way, Ernest, nkwekankulage ku bantu obabuuzeeko bano. Jangu bambuulizeeko. Hello. Bafani bonna abayizi ba House of Wealth, you are most welcome. I'm a official member of House of Wealth. Nga atendi muyizi. Lwakubanza kati ebiseera ebimu nzija n'ensomera wano ku local host. Fefe nyini abalina okusasula ssente. Kambuulira omusajja. Omusajja ono bamuyita Ernest Kaweesi. Ernest Kaweesi twasinkana ye he's a software engineer, he's a computer programmer. Musajja wa kabi nnyo. Ali wano House of Wealth tuli mu kumaliriza website ya House of Wealth. Guno mwaka tugagisaayo. Twali twagimala dda naye bali abasajja be nagamba ab'omu Ephesians ne basika ne balwana leero twasiza ne tugamba it's our goal tugenda kugimala. Era Ernest yennyini wakola YouTube yaffe. Yes. So ali mu kumaliza YouTube yaffe. Twitter handle yagimaze kati. Ebintu byonna mugenda bisanga ku YouTube, mugenda bisanga ku Twitter, mugenda bisanga ku website yaffe. Ono omusajja ono yakitaddemu kwegambo yakiwanise ku mutindo. So abantu bonna abasabanga Twitter, abasabanga YouTube, abasabanga website, ndowooza mukitegedde nti mu bunafu bwaffe tugezaako kola. So Ernest Kaweesi, abantu abo webale kubambuulizaako. Nice to meet you guys. Mbalawo messages. Nice to meet you. Bakwagala nnyo. Mawanda Simon Peter. Tulinawo Edward Kabungao. Waliwo Prosi. Nakandako Prosi. Nice to meet you guys. So buli kimu kyonna nga bw'olaba yagenda okubanga akikolako ekya House of Wealth ekyokututeeka ku internet. YouTube, Twitter handle, website mugenda gira bujja kujagala musajja sijiwana Ernest nga tokoze kyakabi nzibu nnyo. So kyekyo mbadde njabalaga nti mubeere n'emikwano. Olaba ne House of Wealth naffe nga House of Wealth tulina naffe emikwano egituyambako. Nze nasoma technology naye sinza abyekolera ndeeta omuntu ng'oyo. So ani omulala awo aliko kyateesezza? Chris Jones Bamuhiga agambye I love the program. Webale kusiima. Semakula Semwogerere ye musajja wa Tabu. Bule Judson. Adija. Kawe Ernest wajja wano mwami Kaweesi wajja tulina engeri gye twebalamu. Kuba nange saagala nkolere websites zaffe ku bwereere ate nange saagala musomeseza ku bwereere. So kati nze bwembeera ne Ernest tukomyawo butter trade mwe mwali mwagijjawo nga mu transactinga mu cash. Naye bwembeera ne Ernest tukomyawo butter trade. Musajja alina ebintu byakola mujja kuba mubiraba. Agenda kubanga Uganda agireetera kye bayita Amazon. Amazon mugendayo ne mugula ebintu. So aina website gyali mukola. You already wagikola. Agenda okugikyusa. So ali mu kugikyusa mugenda kuba musobola okugula ebintu nga mubigula ku internet. Aina kyabala. Ernest waliwo abantu bonna bali mu kwebaza wano Hadija. Bebaza nange. Kale kandabe wano. Ani atesa. Aha, Prosi na mulindwa YouTube ejja. Twatuuse dda ku YouTube. Tulina material mungi nnyo tujja muwanikayo. Lucifer Ronald, nice to meet you. Nancy Kombi akutumidde nnyo. For me, I just appreciate your work.
bamuyisa Al David Mwesigwa. So mbadde nkugamba nti Christmas eno abantu abamu bakola ekintu ekyakabi ne batagihostingira nawaabwe. They cut costs mu ngeri ey'amagezi ennyo. Mukisa Alex agamba this has been my best page for 2018. Webale nnyo Alex, webale kukikonamu. Ashanam agane Uganda tetulina permanent address. How is Amazon gonna work? Honestly agambe ekito kyeraliikirira zero down kuva ku district ku county ku sub county ku parish ku village to zone ekyo mwana agenda kuba akitereeza. Merani Kali agamba hi, I love your story. So mwebale kusiima nnyo muli baakabi. Omwaka ogujja temunambu, omwaka guno mbadde mulina okumbuulira bye gubakoledde ebibakoledde ku bye tubawadde. Omwaka ogujja ne mutubuulira bye mwandiyagadde owulira ne how we can improve. So mbadde ga nti abantu abamu endala engeri gye batereezaamu okay, waliwo ekiteeso wano kiva wa Intellect Godfrey agamba I suggest when you are teaching you don't respond to comments because they may distort the lessons and make you repeat over and over again. I prefer you respond after the teaching. Ekyo nakyo suggestion nungi. Usually suggestion usually okurepeating kitera kuva mu reflex. Omuntu ayinza okuteeka waawo ekintu no kugamba ndoze ekyo kiva mu nkola yange ey'okubeera omusomesa nti bwe mbeera nsomesa ne bwe mba ndi Makerere University nga nsomesa ne bwe mba ndi wano ku House of Wealth nga nsomesa ne bwe mba ndiko yonna gye ndaze ntera okwagala nnyo okubeera ng'abantu bonna ndi nabo ku same page. So buli lwe mbuuza omuntu n'andaga nga tateredde mpuliranga ekiba kinkakatako okumulaga. So change okukola waliwo abantu abaleeta messages nga za kutugira ddala ku mulamwa naye bambi wabaawo ababeera babuuza ng'olabira ddala ayagala kuyiga naye nga yasigadde busigazi n'abeera ng'asobola oyambibwa. So mbadde ga nti abantu abamu balina engeri gye basevingamu massively ku Christmas ne bapoolinga resources. Amaka tugamba amaka nga weegali bali abantu ne bavaayo eri ne bajjamu ag'amaka ne bali ne bajjamu ag'amaka ne bali ne bajjamu ag'amaka naye nga family ezo zaayogedde nti eno family ye egenda kuhandolinga drinks, eno family egenda kuhandolinga bya mmere, eno family ejja kuhandolinga bya transport, eno family egenda handlinga bya venue. Mu meeting as a family ebyokulya ne biba massive, ebyokunywa ne biba massive ate ne mubeera nga mu spendings ekitono. So eyo nayo nkola akonako kakodyo. Wano ayina kateeseza why people on Kyeyo nga family eri Uganda oyinza obafumbirayo more to balance the both financial independence and success in family. Okay. People on Kyeyo baagala kubalansinga lyato nga bakwasaganya financial independence vis-a-vis family. Ambassador Bule Judson olesa suggestion nungi nnyo kubanga nakizuula nti kasitobeera n'ogaa nti kogende ku Kyeyo omulabe abeera alaba nti oyagala kutoloka mu kkomera ly'obwavu so kyakola n'agezaako gamba okay kankucyankalanye ne family eyo era kyova olaba relationships zimenyekamenyeka nnyo. Omwami kasita agamba oba omukyala kasita agamba agenze ku Kyeyo long distance eyo otandika kuwulira bisitore mukyala wo baamulabye ne gundi mwami wo baamulabye ne gundi okakkananga mwawukanye naye ng'ate usually kyandibadde kugamba kiba kizibu nnyo okubalansinga eryato eryo n'obeera nga wagenda kunoonya ssente ne family n'ogisigaza kisoboka naye kibeera ddala kizibu. So tujja kgenda tugezaako okunoonya engeri abantu gye bayinza okukikwasaganyamu. Tujja kafumbayo kubanga abantu bange ab'oku Kyeyo mukimanyi nti mbaagala nnyo
era nga mbeera njagala bafumbira ekintu ekiyinza okubazimba. Mugalu Elijah Paul Agai Kawesi has been a missing leg. Thanks so much for those new pages and handles. If House of Wealth is a table, now it has 4 legs. Bossa Benja, how are you, my brother? Saliagamba Newton, I have followed you keenly and with purpose, but now help me with some information about ready markets for eggs and passion fruits, because I want to deal in them. Tell me some markets you know well. Ayagala kutunda butunda, butunda ndoza na maji. So nandibadde njagala okumanya oba obutunda bw'oyagala okutunda bungi nnyo that you want to export, oba amagi g'olina mangi nnyo that you want to export. Kugamba mu value chain oli ludda wa, olina enkoko zonna oba oli musuubuzi naawe ng'osuubula magi. But it's really simple. You can hit me in my inbox nompa ku details zo. Nina abantu bemmanya badiiringa mu ebyo, nsobola okubaako bye mbeebuuzaako naawe nenkulagira. But local market in Uganda, we can't even supply enough eggs for Uganda. Just bana abavubuka ne wana abatunda Rolex baggalawo n'okuggalawo tebakyalaba magi. Mweno period kizibu nnyo okufuna amagi. So kikulaga nti tetulina katale kasobola, tetulina source eyinza kusupplyinga amagi gonna neegamalayo. Ne bwe buba butunda bwennyini bufuna nnyo ate tetulina babusupplyinga bamala. So Aisha Namu agamba, you're a good teacher. It's okay to repeat. Some people are slow learners, others they just speak. It's okay to do what he's doing, I guess. Aisha Namu aweereza amagezi agawunga agamba nti kiryoke bwenziriramu abantu. Onagamba, I'm in Abu Dhabi. Would you advise me to construct rentals instead of business? I'm a young man starting life. I have 70 million. Nandiyagadde nnyo oconstructing rentals, naye nga bw'okimanyi nti ffe abantu tetubagamba bugambi babeere nga bakola ebintu. Tubeera twagala bakola ebintu nga bayambiddwa, ebintu byabwe bibeere nga bisobola okuwangaala, kyetwandise sustainable. Nakugamba luli nti sente ze-existinga mu forms 3. Sente ze-existinga as liquid, which is cash. So this is cash, so this is liquid. Bwenkwata sente zino nenzikuŋŋaanya ne ziwera nenzigulamu ettaka, mba nziconvertinze into solid, something solid. So omuzannyo gwonna ogw'obulamu ogwa sente guli awo wakati okubalansinga liquid ne solid, liquid ne solid. Buli lw'obeera ne liquid mungi nga solid mutono, osobola okukeera ku makya nga sente zaafumuse nga zifuuse gas, the third state of matter, nga zigenze mu gas. Kyokka era tukirabyeko nnyo abantu bwe bakutte sente ne bazijja mu liquid ne bazissa mu solid, bizimbe mataka, bizimbe mataka. Kituusa ekiseera nga balina okukwata ataaga amataka bagatwale mu bank bafune liquid. Banka ne balemesebwa okuzisasula sente kuga ebintu byonna ne bisaanuuka ne bifuuka empewo ne biddayo mu gaseous form. So the plan usually is to balance. So kati advice gye nnyinza okuwa gw'alina sente, call through House of Wealth, tukubire essimu. Call through House of Wealth, tukubire essimu. Simu yaffe ekyali 0706 582 868. Tukubire essimu tukuwe plan. Okugula ettaka kirungi, okuzimbako kirungi, era tulina ne department namba eyamba abantu abali ku kyeyo oba abali wano okubazimbira. Tukugulira ettaka lyo ne tukuyamba oditransferinga. Gwe tolinaako kyokola, gweokola bukozi sente, gwe boss otudde butuuzeeyo okukola sente. So ate nga tukolanga ku level buli kye tukola obeera okiraba. So bwe tumala okuzimbira
bwe tumala okugulira ettaka tuba tusobola okuzimbira naye tetwagala just nti lwakuba tugenda funamu tukuzimbire buzimbizi twagala ofuba olaba is your financial house in order ojja laba bino byonna ebintu ebirala byanguwa okuzimba okwo kwangu nnyo nga the financial house is in order. Hafisozi, it's only communication can balance the both of people in Cheyo in long distance relationships. Bagambye nti communication yajja okubayamba so akadvice banne kansule nako mukatutte ffe tuyinza kwogera ku finances zokka. My friend, please balance the boat for those of us who don't understand well Luganda language. When we say Wokorach Samuel. Abantu bangi nnyo baateekawo okusaba mbeere nga nsobola okukola podcast mu luzungu. Oluzungu sikola podcast zino mu luzungu. It's a deliberate move. Waliwo asaba enamba 0706 582 868 0706 582 868. Eyo namba yeri ne ku WhatsApp. You can ping me osobola okuweza ne twogera. Mbadde mbabuulira nti it's on purpose nti tukozesa Luganda. It's on purpose that we use Luganda. Si nti tetumanyi Luzungu kubanga nakugamba nti okutali kwewaana nafuna first class mu University of London. Nawandiika research ebigambo ebisukka mu 200 nga byonna bya Luzungu. Nasomesebwa ba professor bazungu ate Oluzungu era nagenda ndumanya okuva e Uganda. Naye lwakubanga mu business osooka kuyiga kataleko. Akatale ketulimu wano ake Uganda business kajiruningira mu Luganda. The business language in Uganda is Luganda. Chovola tugamba ansedde nsaliraako bisangibwawa ebintu bichupuli kugamba twogera Luganda. Oluganda ye language ya business. Sinti ndogera kuba ndi Muganda nandibadde njogera na mu Lufalansa nandiyagadde oddwogera mu Luzungu naye Oluzungu lulina kubanga luli limited kubanga bwe nakola survey mu Uganda tetulina hit song name mu Luzungu. Waliwo kigenderedde nti Chameleone ye number 1 musician oba yenna musician gw'onooyagala e Uganda naye oluyimba lwe lwanaabeera nalwo bw'anaaba Shiba n'ogamba nti oluyimba kirwo Shiba lw'oyagala ojja gamba wankoona bw'onoogenda ku Kenzo oluyimba olwamufunira BET Award. BET no award ekyasoose mu Uganda ya City Alosi. Bw'onoogenda wa Chameleone tupatikanira kuba bulungi ojja kubeera oli mu Luganda. So ne bw'onootunuulira companies wano engeri zikolamu obulango MTN ejja kubeekulaga nti oba funa manya size yo. MTN olumala okugamba manya size yo bali ne bagamba paka aba Airtel. Pepsi egamba twangula oba okitegeera kyegamba. So kyemanyi nti abantu abagala Oluzungu kyenyinza okukola nyinza okufunayo olunaku nentandika okukola skits. Nsuubira nti next year I'll be making skits. Nja kukolayo skits z'Oluzungu zijje ziyambe nga zikwata ku lessons empadde abantu mu Luganda zijje ziyambe abantu nga baagaana okuyiga Oluganda fule. Olaba n'Abayindi bayize Oluganda oyingira edduuka ly'Omuyindi nagajje baleko ssebo n'obula n'oggwawo ekigo. MTN olaba bwe yaleeta katweweeko oli akaleesewa. Olaba MTN nayo yaleeta katweweeko kubanga ekimanyi the business language is Luganda. Mwesigwa agamba Mr. Newton, let me ask, can you advise someone to cancel his or her contract on Cheyo and come back home to start a new chapter in business? Mwe mwenna baganda bange abali ku Cheyo temusazaamu contract. Echeyo kiri temporary. Kikupe contract yo bweba ya myaka 2. Serve the purpose.
serving ekyeyo kimaleka. Abantu bangi bangambye eti nyigirizibwa njagala kukivaako kati nakakola k'omwaka gumu n'ekitundu ebulayo emyezi 6. Emyezi egyo 6 gikole, leka gikunyige, it's okay, leka gikunyige naye kiri temporary. Gikole komawo Uganda wemanyize okusavinga ekyeyo ekyo okukimalako. Okitegeera bw'ona okimalako n'okomawo akasente ako koyagala kuba yensigo. Bw'oba obadde osobola okusavinga emitwalo 5 omwaka oba osavinze miliyoni 6. Naye omulabe akimanyi nti miliyoni 6 ezo buddamu n'ozisavinga omwaka omulala ogenda beera ne financial muscle ya miliyoni 10 n'ezi business yo bw'ona okomawo Uganda ejja beetandika bulungi. Kati omulabe kyakola akozesa mukamaawo nga agent. Mukamaawo ate n'aba muzibu nnyo mu mwaka ogwokubiri. Mwana naakusuuza omugaati okakananga okomyewo na miliyoni 6 nga you can only parent. Toyina nakyo osobodde oba kuzikozesa kiri awo. Oyinza okuba ng'okwatibwako nnyo ng'olina ebyetaago bya ssente nnyingi. So bw'okomawo n'obusente bwa period ya mwaka gumu buyinza okuba nga yes tusobola obukozesa ne bumala naye obeera onafuye oba tokomyewo na juice maybe amala. So kyokolaba I advise people temukibuukamu kiri temporary. Mukikole mukimale mukomewo. Funa nsigo oba onoonya bukadde 3 nga yensigo oba onoonya obukadde 4 nga yensigo oba 10 oba 2. Yes, noonya ensigo. Osobola settinga goal noga nti nze bwe nfuna ensigo nsobola okuvaayo. Depending on circumstances. Naga nti bwe nali nkolera kampuni y'Abamerika bampa contract ya myaka 4 n'ekitundu naye mu mwaka gumu already nali maze ofuna ensigo. Mu mwaka ogwo gumu n'ekitundu nali maze ofuna ensigo. Nali maze mu mwaka gumu okubajjamu ssente ze nandifunye mu myaka ndozanga tugambe emyaka nga 4. Sente ze nali nofuna myaka nga 2 n'ekitundu nali maze ozifuna mu mwaka gumu. So ensigo nali njirina more than enough. Nali na sente ze nali nfunye nga mpitirivu nnyo. Nezija ne resigninga nga abantu abasinga balowooza byakusaaga nenvaayo. Story yange eyo yonna mugimanyi. So kyobola agamba nti kigenda sinziira ku goal yo. Saagala ove mu kintu nga ensonga gyompa nti ya mukama wange nyigiriza eno wookya eno wanyogoga misinga maama wange njagala kuddayo laba baana bange. Ezo ensonga si nsonga. Njagala ompe ensonga nti ndi mu kuva ku kyeyo kino kubanga nali neetaaga miliyoni 10 okutandika kino niraba nkoze 15. Okategeddaako. So saagala osazeemu contract nga tonnamala kutuukirira ku goal. Rita Namwanje, how are you my dear? Ne Rita nakuweereza inbox nekuweereza buli kimu. Messages olabika tozisoma because I've seen you wali oyagala to get in touch. House of Wealth nitugezaako to get in touch with you naye oyinza oba tebazisoma. So Rita Namwanje nziramu okusomera enamba ya Airtel eri 0706 582 868 yeyo enamba. Halima Luswata aginyizeewo bulungi. Weebale nnyo Halima. Nasuna Diana, how are you my dentist Diana? Agamba nti Merry Christmas House of Wealth. When would an entrepreneur buy a car and which types would be ideal for starters without overspending? Mwe naba entrepreneur nga mwagala kugula motoka. Yes, motoka si kibi. Motoka kintu kirungi. Nange nina emmotoka, nina amamotoka. Bantu bangi balina emmotoka, abalala balina amamotoka. Kyokka ffenna ne bwe tunaagula amamotoka tetuyinza kwenkana the Sultan of Brunei alina ezimotoka. Kimanyi nti oyo omusajja alina emmotoka ezisuuka mu 4,000. Personal different cars. Naye kyembadde nja okugamba nti omuntu ddirwe yandiguze emmotoka. Omuntu yandiguze emmotoka senga ekisooka alaba nti
asemberedde okubeera financially independent. Okubeera financial independent kwe kubeera nga olina savings zo, ng'olina investments zo, ng'ate tebakyakubanja. Ekyo kyekyandibadde ekiruubirirwa. Ekyo kyekyandibadde ekiruubirirwa. So tunuulira business yo olabe nti eri mu kutambula bulungi. Business eyinza okubeera nga yeetaaga ssente naye nga naye weetaaga emmotoka, n'olyoka ojja ogula emmotoka ate ne wayitawo ebbanga ttono ng'olina okugitunda. So tunuulira obwetaavu bwa ssente zo. Kyemanyi nti osobola okujja ku House of Wealth ne nkusomesa kye bayita financial riddle. Financial riddle. Senga obeera financial riddle engeri gyekolamu ebeera nti waliwo ssente ffenna ze twetaaga buli mwezi. Naye ssente ezo ze twetaaga buli mwezi mulimu okulya, kutambula, kunywa, communication, rent, biki. Senga ogeza n'ofuna ennyingiza ng'esobola obbikavaringa bulungi, ennyingiza eyo n'etandika okuleeta ka extra, osobola okugenda ne weewaamu. Era wano waliwo agambye nti a car is a luxury thing. Kati emmotoka gye wandibadde ogula, wandiguze emmotoka, actually kankubuulire ddi lw'omanya nti osobola okugula emmotoka n'ekika ky'emmotoka ky'oyinza okugula. Emmotoka gy'olina okugula bwe yandibadde eyina ekintu kyefudde, nga bwe bakugamba nti kifudde, omutima gwo n'okkuba tegukuba. Eyo ye test, eyo ye litmus test y'emmotoka. Senga ogula emmotoka, kati kankuwa ekyokulabirako. Waliwo wano emmotoka gye nnina nga kyemanyi eri expensive mu bintu byayo okugikola. Gamba nga senga omuntu ajja n'atomera bampa ya Benz, bampa eya Benz ekika kya E-Class. Bampa abasajja bajja kugamba nti ffe tetutunda bampa yokka, tugitundiramu n'amataala gaamu. Bampa eyo tugitundiramu n'obubu fog lights bwamu. Era ffe bampa tugitunda miliyoni tugambe 4. Senga bakugamba ogula bampa ya Benz omutima ne gukuba pupwa, manya you can't afford it. Okitegeera? Obeera owulira ssente ezo batutte nnyingi, so kikwetaagisa okugula emmotoka nga bwe bagamba nti side mirror. Okitegeera? Bwe bagamba nti side mirror. Benz motoka nnungi nnyo, naye gwe obadde okimanyi nti omusajja ako kalogo kaya kali maaso, omusajja omwana bw'akazanyirako n'akamenya. Omwana bw'akazanyirako ye lwaki ngende eyo muto waliwo omwana eyasibira ebisumuuzo byange mu motoka nga Benz balina ogigula. Benz okugigula obuguzi, abasajja okugigula baali basaba $50,000. Okitegeera? Kyokka nga ate era ninawe emmotoka endala eya Japan naye nga yo gigula baali bansaba $7,000-10,000. Kyo kyekyetaagisa. Kuganja kulaga nti ebintu bino bye tuyingira mu wandikiyingiddemu nga okyafoodinga. Bwe bakugamba nti zezo ssente nuga yeyoke nga kwega tezikujja mu mbeera. Buli lw'owulira nga bwe bagamba nti omupiira gw'eyo emmotoka gwa $20,000 nga gukubye omutima, you are not ready. You can't afford it yet. So ate ekirala bw'oba ogula mmotoka etandika, olina kugula mmotoka okimanyi egenda beera temporary, kuba bw'oba wakatandika okuvuga omaliriza otomedde. Buli lw'oyagala opaakinga okwagula abantu, buli lw'oyagala oyisa bakutomera mmira, buli lw'oyagala kwegamba emmotoka nakizuula nti bw'oba oyagala ogula emmotoka etandikibwako kyetaaga n'ogula emmotoka nga ya bbeeyi rayisi, nebeera nga bw'ogikwagula tekusala, bwe bakutomera tekusala, kuba naawe obeera ogenda kutomera butomezi. Okitegeera? Bw'oba wakayiga emmotoka n'ebitaala oyinza okuba tonnabiyiga n'olyoka ojja obiyingira bubi, abasajja ne bakutomera. So ku kyemmotoka, that's what I can say. Naye nga nsobola okusomesa financial riddle yo n'obeerako ky'oyiga ne weesettinga bulungi. Omwami Hamza Spencer Matabuza, is Christmas a season to spend or it's a season to make money? It's both. It's both. Abasajja
abasajja kati nga bolaba ebweru Christmas ndoza batandika okugitimba around October ne babaguumaazi oyingira supermarket nga yonna buli wamu waliwo ebyakayaka such that oyingira mu spending culture. So bakyonoonye naye nga si kyekyali ekigendererwa kya Christmas. Ekigendererwa kya Christmas kyali kyangu nnyo kujjukirwako okuzaalibwa kwa Yesu Kristo, nga bwe tujjukira nti ge mazaalibwa bwe tukibeezeewo kubanga Christmas teyaliiwo, yali tekuzibwa paka waaliwo paapa oyo mwerabidde, naye paapa oyo yali mukristaayo, ye n'alagira nti tubeere ne gye bayita Christ Mass. Senga otunulira ekigambo Christmas kiva mu Christ Mass, babeera misa eya Kristo. Christ Mass babeeranga ne misa eya Kristo, misa eya Kristo. Era paapa ye yakireeta ndowooza yali 6th century. So paapa bwakireeta tutandika okukigoberera nga tujjukirako Kristo. Twabeeranga ne misa ya Kristo eyo, naye abasajja kasita bakizuula nti nno Christmas family etandika okwesemberera, family yesemberera ne bagireetamu okugula ebirabo. Yesu sobola okwagala ne bagireetamu okugula ebirabo ebingi, okugula ebirabo nga bya bbeeyi, ne batandika okakana mwana. Abantu tuva kati tebeeza nze nkya buli omu naffe nkya tugenda vaano tuve mu kibuga tugendeko eka tulabe ku bantu ab'enjawulo, which is a good thing. Okwetegekera Christmas, it's a good thing to meet abantu abasinga. Company ziri company zakigearinga towards expenditure. So kyova olaba ngamba abantu nti senga obeera oyingira Christmas nekukaka okuyingira mu bbanja, manya toli mu celebrating Christmas teyandikukasa egenda mu bbanja, kubanga bw'otunuulira Yesu yazaalibwa na mu kiraalo. Can you imagine nti Yesu yazaalibwa mu kiraalo? Okitegeera abazadde ba Yesu baali ebiseera ebyo ndowooza baali bamanyi kye bayita house of wealth, kubanga tebaspendinga na sente nyingi, bamuzaalira na mu kiraalo. They didn't spend a coin. Naye ogenda ne weebuuza ffe lwaki omuntu gwe bazaalira mu kiraalo tumuspendingako exorbitantly. Kugamba tekiraga financial wisdom okugenda mu mabanja. Ate January mwana, January egenda kuba nkambwe nnyo. Eggulo ku TV nagambye nti emisolo government yaffe tekozesezza gye bayita monetary policy. Monetary policy kwe kuleeta enkola, ng'enkola ezo ziteeka ssente mu nsawo z'abantu. Government yaffe egoberedde fiscal policy. Fiscal policy kola bintu birala naye nga tefokasinze ku kuteeka ssente mu nsawo z'abantu. Womanyira nti government teri ku monetary policy, eri mu kuleeta tugenga misolo. Kati nga bolaba balina n'omusolo gwe baleeta, omusolo gwa rent. Bagenda kutakisinga landlord. Bwe banaatakisinga landlord, so luli bw'oba obadde osasula $50 mu rent, landlord bwe banaamusaba omusolo gwa rent n'agusasula, rent oyo landlord agenda mufuula wa $70,000. Kibeere nga kijja ssente mu nsawo yo. Bwe kijja ssente mu nsawo kitegeeza nti omwaka ogujja gugenda beera bit tight mu byenfuna. Omwaka ogujja nkaddamu, omwaka ogujja gugenda beera a bit tight mu byenfuna. So kikwetaagisa obeere nga akasente kati engeri gy'okakozesaamu, akasente engeri gy'okaspendingamu mwana ya mutawaana nnyo. Hafi agamba nti tusomese ku balance sheet. Mostly people in trade business don't know how to balance. Okay, balance sheet tujja kugireeta. Rita Namwanja agambye ssebo nkwetaaga. Thank you very much. I will be in touch. I'll be also happy to hear from you, Rita. Good job, Mr. Newton. Ken Banks muganda wange nice nnyo kuwulira. Nalongo Irene agamba a car is a luxury. A car is a luxury thing. Yes, a car is a luxury thing,
naye ate naye waliwo ebintu emmotoka weeyinza okukuyambira ng'omuntu abalina abaana nga mubatwala ku ssomero. Kale kwegamba emmotoka egenda kujja ekuyambeko for convenience. Emmotoka egenda kujja ekuyambeko for convenience. Kati gamba nga convenience enkya bwe naaba nzirayo, tugambe naye bwe naaba nzirayo mu kyalo, bwe naagamba nti ngende nfulume ekibuga nfulume via taxi, it would be cheaper, yes, naye jaamu bw'akwata taxi mba nnyinza okulwawo. Kyokka ate bwe ngamba nti nina emmotoka ne ngamba nja kusimbula ssaawa zonna ze njagadde, oba mu matumbi oba mu matumbi budde oba nga bukya, ekuwa options eza convenience, naye yeetaaga nejja mu bulamu bwo ng'omaze osettinga ekintu, kubanga emmotoka y'ebintu byonna ebisinga okugendako: okujooza, kugaggawaza ba national water n'abagirongoosa, kugisaaviisinga, kugaggawaza ba oil ne makanika, okugikanika, okugiteekamu amafuta, bwefa olina okuba nga weetuninze bulungi. Ashanam alina kyateesa, mwena era mwevuga emu at a time. No one drives two cars. Anyway, car is a car a want or a need. Waliwo emmotoka yeewuunyisa esobola okuzannya need ne want, esobola okubizannya byonna. Mulimu abantu nga bagyetaaga. Kati nga naddala tebeeza omulimu gwa Newton Butera, House of Wealth. Newton bw'abazze okwogerako gye muli ku by'ensimbi, Newton najja nga kaboda kamaze okumukuba obulungi akafuufu wano kaviiri. Ngamba naye omusajja oyo asooka abalansinga eryato lye yeetereeze. Mwagala kundaba nga bwe nzija ne bwawaddeyo akafuufu, sigala ndabika nga bwendi. Naye nga by the way, mubadde mukimanyi nti bodaboda is even more expensive than the car. Yeah. Bodaboda is even more expensive than the car. Kyovola mbagamba abantu mutandike okutunuulira engeri gye muspendinga mu ssente zammwe. Oyinza okwewaana nti gwe tolina emmotoka ya bbeeyi, emmotoka luxury, so ogamba gwe okozesa bodaboda. Ne bodaboda ekujja wano ekanjokya n'ekutwala mu kibuga kusiinya 10,000 oba 5 n'ekuzza ku 10,000 oba 5 ogwo mutwalo. Waliwo wano emmotoka zemanyi nga bw'ogiteekamu emitwalo ng'esatu, emmotoka gye bayita Primo New Model, ogisaamu emitwalo 5 n'ova entinda nga bw'ojja mu kibuga okumala ennaku 5. Ebala ya layisi nnyo. Okitegeera ng'ekuleeta bwekuzaayo, okitegeera nga bw'okitunulamu. Abantu mwenna abakozesa bodaboda njagala mutandika okubala biiru ya bodaboda. It's expensive. It could actually be more expensive than a car. Njagala okibale ombuulire wano. Emmotoka okirabye okuva Entebbe paka Kampala emitwalo 2, kyokka nga senga kati kitegeeza okuddayo gibeena. Ng'ate bwe mba nvuga mmotoka oyinza okusanga bwe mba nina emmotoka yange nga Raum oba Vitz oba ne Primo yennyini, nyinza ogissaamu emitwalo 2 n'entwala Entebbe n'enziza. So njagala mubeere omwaka ogujja, njagala abantu basobola kubala expenses zokka, mubeere baakabi nnyo. Hamza agamba, man, I have learnt a lot from your teachings. You have greatly added value in my life. Thank you very much, Hamza. Apple mundabire nnyo. Mugambe nti yandyako Idi ng'abiyita byakusaaga. Kati mwana Maria ali lubuto, mwana agenda muzaala wano nga 2 mwezi, teriyo piraawo. Hamza Apple mugambe yandyako Idi ng'abiyita byakusaaga. Revenge ejja. Mumbeja Adija agamba mpozi nga ya business. Mozi Lilian agamba, Newton, kindly answer me if I'm having 10 million and I have 2 options. One is to put 8 to go abroad and earn 2.5. Second is to start up a business, which in Uganda is 10 million. Which one is good? Kandabe bw'oba ofuna $2.5 million
Okay, Lillian, nja ku advisinga bwenti nti one, osobola okukuba essimu nemmanya, osobola okukuba essimu n'ojja wano ekanjokya. Saagala kugamba kutandika bizinensi nga simanyi ensobi z'obadde okola bulijjo. Lwaki oli mu kutandika kati nga tewatandika myaka gy'emabega? Oyinza okuba olina okutya, oyinza okuba olina enkola nga totandika na business plan, oyinza okuba tolina goal, oyinza okuba nga bw'otandika business sente ozikozesanga bw'oyagala. So nyinza okuadvisinga ano nti tandika business, n'ogitandika ne wayitawo emyezi 2 ng'ezo zonna sente oziyiye. Okitegeera noga kale nito lwaki saagendamu mu kyeyo, olaba bw'angamba ntandike business kati natandise business sente zaali zonna zaayise. Naye kyenyinza okugamba bwe guba omulimu gugenda kuwa $2.5 nandibadde njagala okumanya oba zeezo z'osigazaawo nga take home oba yeeyo gross. Bweba take home ekyeyo ekyo ndaba kifuna kubanga myezi 4 oba omaze okugyayo sente ze wassaamu. Actually myezi nga 3.5 oba omaze okusaayo sente ze wassaamu, n'olyoka okinkolera bulungi nnyo n'okuŋŋaanya capital, n'obeera nga osobola okutandika bizinesi zonna z'oyagadde ez'enjawulo. Okitegeera ekyeyo ekyo bwe kiba kya contract nga ya myaka nga 2, $2.5 bwe bukadde nga 3 omwaka, bwe bukadde 6 mu myaka 2. Man, obukadde 6 myaka 2, obeera mu loodi mu baloodi, obeera mu loodi nnyo. Ne bw'ogamba nti kotandike kali ka business ke wali oyagala otandika aka $10 10, oba osobola okukatandika ne kagwa n'okwata ku 6 n'ojjayo 10 eddala n'oliddamu ne kagwa n'ojjayo 10 eddala ne kagwa oba ne kayitamu. So obeera ne options nyingi nnyo. So my plan is engeri gye mbeera nga njagala kuwa abantu amagezi ne tusigala ba mikwano okumala ebbanga eddene ennyo, mbeera mba advising nga babeere nga basobola okujja okukuba essimu. So okutandika n'omwaka ogujja tugenda kuba ku Buddu House. Era kyemanyi nja kukola live eriddako eyinza okuba oba ku Buddu House, abantu balabeko Buddu House weefaanana pwa 28. It's a Saturday. Next Saturday nyinza okukola live. Next Saturday 29 nyinza okukola live, nyinza ogikolera ku Buddu, nyinza wrapping up omwaka. Lessons z'omwaka nyinza zikwata ne wrapping up nga 29. Okay. Halima Luswata naye awadde advice agambye fuel consumption should be good. Motoka bw'eba enywa nnyo bw'oba tofunamu. Graham Elkelos Vincent yabuuza Newton, can someone on Cheyo purchase land through House of Wealth in installments, for instance 70% pay then the rest in installments? That's what we do. Abantu bonna tubagamba House of Wealth tulina department number gye tuyita wealth acquisition. Website yaffe bagenda giwanikayo ebyo byonna, ojja kuba obiraba. The plan is nti you can buy land through us. People have bought land through us and people are constructing through us. Tuli mu kubayamba okuzimba. We have brokers, we have surveyors, we have lawyers. I'm a good negotiator myself, so I can negotiate for you to own your land and buy it and pay for it the way you can. Naye ng'ekisookera ddala ojja sooka kufuna okugula essaawa. Graham, ojja sooka okugula essaawa, mpulire goolyo. Ettaka oyagala lya kulima, ettaka oyagala kuzimbako rentals, oba ttaka oyagala lya kuzimbako makaago. Mpulire goozo nkwe ku advice okola ekintu ekikolera. Ani ali awo? Mariam Nansikombe agamba blunt. Rita Namwanja agamba you a man of great wisdom. Thank you Rita. By the way, okukayisaawo okubajjukiza, only the wise people can tell that others are wise. Kubanga bw'oba toli wise nga toli mugezi osobola kulaba otya wisdom balala. Iron. Yes, iron. Abantu bokka, era buli lwolaba nga Newton Mutera House of Wealth omulaba nti oli mugezi, manya naawe oli mugezi.
kubanga identifying amagezi kizibu nnyo okubeera ng'oli mugezi n'obeera nga tomanyi magezi bwe gafaanana. Mumbejja Dijaga Newton nkwagalako kwogera mazima about everything. Webale kusiima naye nkwagala kukyatula. Rachel Nafula agambye nze saasindise ssente nagambye balye ebiriwo. Ate naye mu kuziika kwonna kwe tukoze tetukolangayo tetuziikangako muntu nti yafudde lwakulya biriwo. Muhammadu Adija agamba ani alinye kuwaya. Mr. Newton, it's Emma live in Qatar. Nsanyusa nnyo kulaba Emma. Brian nawe nsanyusa nnyo kulaba. Agatha Lina agamba leverage, loans, entrepreneurship, but all classes have changed me. Lino webale kusima muganda wange. Mark Senfuka agamba nti Newton nine obuzibu nakola research ku business nga sinaba kuva Uganda. Nemanya sente ze neetaaga. Then I went abroad to look for capital. By the time I finished my contract, things had changed a lot. Kandabe kyagamba, what advice can you give? Eyo yennyini business newakubadde ebintu byakyuka nnyo. Osobola okubookinga obudde essimu nagibawadde 0706 582 868 netumanya engeri gye byakyukamu ne tukuwa ku magezi kuba naffe twakomawo ng'ebintu byakyuka. Change is the only constant. Ebintu birina okyuka ne bwe wandibadde osigadde era byandibadde bikyuka. Okitega ne bwe wandibadde kwegamba njagala kukulaga muganda wange Mark Senfuka nti si gwakyusa ebintu. Saawa zino tutudde ku nsi naye yensi eri mu kuweeweta ekyuke kuba yagidesigninga nga mu buli saawa 24 ina okwekyusa. Buli saawa 24 ina okwekyusa. So ensi engeri gyeri mu kwekyusa kitegeeza waliwo eyagikola yeekyuse. Ne bwe wandisigadde Uganda byandikyuse, ne bwe wandigenza abroad byandikyuse. So change is the only constant. Tulina gyetegekera ne ka risk management. So osobola okuba essimu netumanya engeri gy'oyinza obikwasaganyamu. Ronnie Mutebi agamba nice stuff Newton, which legal businesses offer high interest and lowest returns, highest and lowest returns per annum. Businesses who are highest returns per annum nina okuddamu ndowooza nenzitulako naye nga bizinensi zonna nakugamba bizinensi zonna e Uganda zikyalina chance ey'okuwa highest returns kubanga waliwo abantu nga badiringa mu byammere nga bibawa highest returns, waliwo abantu nga badiringa mu byangoye. Ebintu byonna birina chance okuwa highest returns naye enkola tosooka kunoonya returns. Roni Mutebi muganda wange tosooka kunoonya returns. Bw'onoonya returns obeera oyagala kubeera nga investor nti kanteekemu wano mumpe 30%, kanteekemu wano mumpe 40%. Njagala onoonye engeri gy'oyinza okuzimba mu system. Saagala business yo gikole ekuwe highest returns mu myezi egisooka 3, emyezi egiddako 4 abakozi babeere nga badduse ne ssente zonna, capital yonna abeere nga afudde nga kati ate efaanana ng'ekuwa lowest returns kubanga eremeseddwa oleeta ssente. Naye we can always discuss ne tumanye ekiyinza okukolebwa. Jean-Marie Sky Stadius agamba, would you advise a person abroad to start a business while still working abroad? Business should actually run when you are away. Naye abantu abali ebweru mba advising anti business gye wandikoze ng'oli abroad ye business gye wakolako ng'okyali e Uganda. Bw'oba business wagikolako ng'okyali e Uganda obeera omanyi bwe bagibba, obeera omanyi obuzibu bwesanga. Naye bw'oŋŋamba nti oli bweru ate otadde business Uganda tomanyi bwe bagibba, kati abaana bwe banaagisikamu ebintu onoomanyi otya, bwe banakubira senga katugamba oli abroad oguze taxi tewali bw'owabeera e Uganda tewavugako taxi togimanyi na bwetambula, then abaana ne batandika okukugamba yafudde zi carburetor nga mpya twamaze ogikanika nga tomanyi na kumanya oba bagikanisa oba tebagikanise, oba ojja kubonaabona nnyo. Kisoboka kirungi, but I wouldn't advise.
abantu bonna abali abroad mba advisinga akasente ke bakola bakwatagane n'omuntu ayinza okwesigika ng'owa House of Wealth tugule ettaka tusirike bw'okomawo tutunde ettaka tutandike business tutunde ettaka tuzimbe oba rentals tutunde ettaka okitegeera tutereka ssente ebweru wanoonyaayo nsigo sensigo eyo ogireeta netugitereka mu ttaka bw'okomawo wano ng'okyali mulamu nga tunoonya abatuwa ssente mu ttaka. Okay, depends to your level, so you can determine whether a car is a need or want. Newton, would you advise someone to start a business while on chair? Or nice, you're a great gentleman. Kennedy webale nnyo webale kusiima mulimu namulindo abuuza how can you advise a person on chair nga bwe yeebazeemu nga her balance is 8 million and before she went to chair yali atunda household needs like bed sheets, bed covers. Can you advise her to start back on what she was doing before or start another? Ekintu kye wali olimu kyoddamu ako nkayisizaawo prosika nsuubira okawulire kuba okimanyi just uli wali obulamu nsigo kati ensigo ze nayo awo teekamu. Kisakye Betty sitegedde kyagambye agamba stop lying people. Ndozaade agawandiika naawe naye spelling ya lying engeri gyagiwandiseemu sigitegedde bulungi naye ate sitegedde oba agamba nze obaani. Okay, obudde bulabika bwebonga butukutte njagala butter. I want land around Entebbe Road. Dorothy Fab wants land around Entebbe. Tujja genda mu inbox twogere tufune options tumanye tulabe ekinaddako. Martin Juko webale kusiima. Alima omumperedde level mwe nti ali mu wrong place naye at the right time. So baganda bange sina bwe nnyinza kulekeraawo kubeebaza Baguma Stifler webale kusiima, Isaac Kimuli, Alima Luswata, mwena Mukama abankumire. Christmas bwentyo bwe njagala mugiyitemu bulungi, njagala mubeere bakabi, njagala mubeere nga mukimanyi nti 2019 tebakulimba mwaka gwaffe, tugenda banga tuyongerako ku nnyingiza zaffe, tugenda gezaako okutunuulira bajeti zaffe nga tusaasaanya. Newton Butera ba House of Wealth, njagala mubeere nga mukimanya nti tugenda kudda Buddu ku Buddu House eri ku Bombo Road nga tonnatuuka Wandege.